Uganda kumuzibe bube mwempisa Tunonye no mugaka uli obensibo Kabaka na muzo wafe bia tukukira Omulabe wa Delta TV omulungi nkwaniriza ku programu Omuganda n'ekika Nze musajja wa Kabaka Lusiba olunaku lwa Sande sawa zirinya ez'ekiro Nsinzidde wano Kiwooya nga ngezaako okukulaga wa gye twolekera olwaleero okulaga obutaka Omulabe wa Delta TV bw'otunula waggulu eno oba ova Kampala luno lwe luguudo luva e Mukono e Wantoni oluguudo olupya olugenda e Katosi bw'otyo otambula n'otuuka wano e Kiwooya ne weetooloola enkulungo eno mpola mpola bw'otyo n'otambula n'oyolekera oludda luno nga ogenda okulambula essiga erimu okuva mu kika ky'ennyonyi ennyange kati gwe Butereva Laba Delta TV negataako mu programu Omuganda n'ekika nga tugenda okulambula obutaka bw'essiga Delta TV tukole abaana b'ennyonyi bali waba muno Obuganda tubuzimbe bwe mwempisa tunoonye n'obugagga buli obw'ensigo Kabaka Nnamunswa waffe byatukuutira Chikana imwe dwalya mani Chitanga zara burega paulo mataba Yeva seka zambia ngoise nambi Yajamu zara bagubie ya kwevo limu Alibagia wajajia na wandugu Chizimuro uru njiriri jajia umura Na ulimu kasambia ngoise nambi Jajia janja iwafuyo uomutuba Abere ye kakubansi nitomba Esika mwese bukari liana wandugu Seri nyapi wanima ukoto kumpi Nkwaniriza ku Delta TV tugenda maso programu Omuganda n'ekika nze musajja Kabaka Lusiba tusinzidde eno kyalo nkyerabira naye ate nga kyalo banga ewani ewa bateera nga bateera siga mu kika ky'ennyonyi ennyange kozi mwina amasiga ameka gye masiga gali asatu mwabiri jaja yazaala abaana bangi Mwabali yonga temwagala kuzaala gundi mfube. Kwanga jaji azaala abaana asatu mbabiri. Kakati gwoli eyo zaala babiri noga nti okoze nnyo. Wakiri zaala ye 15. Oba 20 awo mpola mpola. Nenga tuli mu program Omuganda n'ekika nkwaniriza gwe yakatwegattako. Tutunulira ekika ky'ennyonyi ennyange. Tuli eno banga. Nga tulaba essiga. Agamu ku masiga mu kika ky'ennyonyi ennyange. Era Butereevu wano wendi ku mukono gwange ogwa kkono nga bulijjo gwagoberera. Programu Omuganda n'ekika ndi ne jajja omukulu w'essigalyani yabateera jajja buza kwa Laba Delta TV kati sanyisa okubalaba abatulabe eyo kuba manyi banje abalaba Delta TV nange kati ndi ku Butereevu ku TV era sebo ndi musanyufu wabadeeta okujja okutunoonyaako eno ewaffe si wala omanyi eriyo wala eriyo wala eno waffe kuba kumpi sanyisa era ndi musanyufu amanya gange Nze Senyonji Edwadi nga nzaalibwa omwami Patrick Dondo Asafuyo nga tudde ku mutala kyengera era nga mu bufunze ndi mutabani wa mama Yedira Musu yetopista Naseje omusujju sinja gamba gufanana nga oba emmese Ewedde. Ebagulia. Anze sigulia. Sizo kulia mama wanga. Koza ate erova tusola muwasa. Ai tusobola. Mututawasa muziro gwe na gwa mama. Ese. Obo menye, obo menye. Kubanga ate mama wo. Obera wa muziza na gwa nagomola. Gwa nagomola. Nazi kuno muganda tasobola ko. Kutuna kuntumbu ya mama wezi. Siga li mwika abana omukulu w'ekika abana kwegamba siga liva mu bana ba omukulu w'ekika. Siga bebana ba omukulu w'ekika. Ekitegeeza omutasobola kutondawo siga. Kubanga omukulu w'ekika tayinza kuzuukira ate nadda munazaala. Bwekiba. Abasiga bagaba asatu mu abiri. Gego. Tosobola kuongerako. Gwe nzijukira ndi gwe nadira mu bigere yali Saalongo Charles Balinfuga nga atuyo yadira mu bigere bya tata waffe yali
John Kasota. Omuntu bwabanga afudde omukulu w'essiga mu lukiiko nga tebanaba muziika tulina okuteekawo bateera kubanga entebe y'abateera terina kusigalirawo nga nkalu kati oluvannyuma kati era omukulu w'ekika yakutuuza yajja naye nga bakuteekawo olukiiko balunda awo ne bafumba n'ekijjulo ekijjulo bakifumba naye nga sinaba kutuuzibwa mu butongole kubanga engeri gye tubadde tuliine mu ttale nga era bw'olabawo iyo oteekwa okubaawo ojja kulaba oteekwa okubaawo ssebo tujja kuyita kakati jjajja masanga kutawaanya nnyo kiki kye tutayogedde kitayogeddeeko projekiti eno etambula tetunnaba gyogerako ekizimbe ekyo kye tuzimbye abazzukulu be bakiwomyemu omutwe wamu nange nga mwendi n'ekyo kyetaaga ssente kubanga awo wekiri tulinga abaakatandika kwegamba okuba omwana nti yakatandika okwavula tanaba kutandika kutambula naye ng'alina okutambula ate ayige n'okwogera so kati nkubiriza abava mu ssiga abateera muno abali okumpi n'ewala abamu bali bulaaya eyo tulinawo baganda baffe tulinawo basenga baffe banyinaffe n'abali kuno mu Kampala naye ng'abamu tebitukwatako omanyi abalala baali batidde nga bamanyi tekisoboka naye kisoboka olaba ne TV si ffe tugireese Katonda yabikoze era tuli basanyufu nnyo kyendowooza kasita data ate etuuse wano buli kimu kigenda kuba kirungi era nga atanaba kubaako kyaleeta ku mulimu guno naye ng'alumirirwa atuuke simu z'abawanika weeziri n'akawunti weeri bagimanyi baba bakitegeera bagimanyi kujjako naabo twetaaga n'abalala ab'emikwano si bo nammwe abadde yita tubasaba era obuwagizi bwammwe era tubulaba era tusaba twongere kubaka tugenda kasolya nga bulaba awo kubanga akasolya ako twetaagira sendi nyingi bangi kazibwekapo mumanyi ng'omuntu naye ekyamazima kazibwekapo kuba munnange era nange mpitira okuwagira buli wobetegeka so nteeka okujja nzijja naye ate tutegedde sebo nze ndijjajja newankubadde tova eno naye tulowera kasolya kamu eri kazibwekapo tusaba ku mabaati bannange niwetuwaayo ate erina obusobozi obutuwa ku mabaati kazibwekapo mbazire wa TV
ne mbazira kazibwe basiri bona banemu kazibwe tuva kasoli akamunze chemanyi nayenga banji mwebali nabala era tugezaako kulabanga tuluwana sikulwana kuba abantu bikonde naye omulimu gutambula kyovula abantu eno bamu baadi balowooza nti walati kijja kusoboka naye nabaludde okujja tubabuli tikolansi yatuuka kati kumpi era ndowooza mulabyeo mutemwangu yokutuuka kale ne bannange atanabakubaako kyakola nsaba ojje obeeko kyokola okwata mu nsawo naye oba gwe totuuse ngaowulyanga okyalina byokola eyo osobola okukwata mu nsawo n'obaako kyotuusa nekijja nekisobola okukola omulimu guno gwe mulaba wano naye nga mwebale nnyo basebe okujja okujja wano era n'okumanyagana tujja kubeera wano mu January wiiki eyokubiri mu January tugenda kubeera wano abazukulu baleta niwale buli kyasobola kubanga ino kuba kulya n'okumanyagana lwakuba nti okumanyagana kubaamu ahati musobola kulya kawunga balete muchere n'ennyama ate n'olusuku luno tubadde tukyalina lolo tukyali luto naye nga balete sente ekikulu kyakujja ate twagala omuntu akozesa omutima guli ogw'okwagala si tetwagala tetukaka muntu newankubadde nti ye owulira nti ddala wanyonyi ng'ate ava eno era kyovula bintu twali twakyusaamu tuyitayo ku ttale naye nga buli awala ayinagamba nva ebbanga mu kyaggwe naye ng'ate tetulinaawo kyovula bantu twakyusaamu tugamba nti kati awo butaka we buli sabu wantuliko eka 21 wano tetulinaawo nnyumba nti okujjanga netuteeka wano tenti tugire naye nga twakomyewo eka kati olaba abantu abalala bavudde busunju abalala bavudde entebe anti olaba abaana b'ennyonyi nze sibanenya olw'ensonga kati jjajja nga jjajja bateera yazaala abaana 3-5 naate kati nze bateera ow'omusanvu njagala ndabe ngaate wakiri mpezaana tuzinga abaana 4 ndyawo ngende sinabatuuka naye nga kimanyi na nina okufuba nasimbula ate owulidde wano basalo nga banetolodde kati nga nze sinabagobamazeeyo baleeta era ntumirako ku mukyala wange namuli kereya n'abaana baffe yeddira nkima kati banaye n'abalala abadokita bokita yonna tebabaddewo wano naye nga webali nze ndi mbeera nankuwadde bulenga nga ndi musuubuzi ate ndi muvuzi wa loole nsuubula kubanga nze ninadiweya nsuubula ebintu ebyo bwebi tebizimbisibwa ate ne sayidi nenvuga n'ebidduka ebireeta ebyo era nakati nasuza entambula ejinkereeza emoloka yanfuddeko loole yayabiseko emipiira eyo ngandi mpiira era ntaddeko mpiira kale yonjirese ku kkubo ng'obudde bunkutte nenfuna abajja kanzije ku data tv era kyovulaba nga ntuuseemu kikeerezi naye nga si nkola yange abalala gye bali bonna abali bonna mbatumidde gye bali mu kava bonna mbatumidde naye nga bajja kugira engeri gye sinabako kugira bulungi naye nga bajja kubatebulungisibyotya se amanya nze Namirimu Teddy Kyagera bateera omukyala ngenda mu myaka ng'ena tukyali gyendi se omwami yekyagera Richard yeddirange tatuula nsuulumba busuulumbi nina abaana bana Lubuga abeera omusika omuyambi ayamba
Omusiko omwami. Bamulonda bwe bamala okumulonda ne bamubaako bye bamuwa ebiraga nti gwe lubuga bampa olubugo gye lulise nedda ndwina olwange nalwo gye luli lujja kuvaayo abalabi baffe munna tubeeza okwekumira ku Delta TV ntumira abantu bange mwenna maama wange abaana bange n'omwami wange ate n'abazzukulu bange mwenna ab'ennyonyi ndeebaza omulimu gwe mukoze okuzimba ekijja kyaffe n'ewaka waffe ate n'ensaba twongeremu amaanyi omulabe wa Delta TV bwe tutyo mpola mpola tugezaako okkuwa ku bimu ebyafaayo ebiri ku butaka buno jajja ndi bulungi sebo ogambude sebo esebo eno ntebe yabajjajja bajjajjange benaddira mu bigere kwe batuulanga ne balamula kwatuulangako omuomu omu bwe yavangawo n'agisigiza omulala nange nagisikira sebo era njikuumira ddala era n'okujagala njagala nnyo gagana magulu asatu ana nze ndi wa musanvu n'omunaana ajja gisanga n'owomwenda n'owekkumi ey'omulembe era bwe naamala ekizimbo nti ekizimbo kiraba anti ekizimbo okiraba era wenakimala tekijja atera eno ejja kubeera eri mu byafaayo ejja kubeera omu omulimu ekisenge kyebino ekijja obiterekerwa tulina ekyobulambuzi ku mubeeya anti eyo eno tujja kukolayo naye katusooke tuteeke wano wetunasinziira nga ogenda okuganda eri katusooke wano awali obo bantu babeerako webatuukira kuba abazukulu njagala bwe bajjanga okuva mu kibuga bajja wano nga wiikendi yona babeera ddala wano tuvaayo tuddayo ku mande ne tukakalamya ebimirimu kale tweyanza nnyo tweyanze entebe yeyina erinnya nerinnya ndyerabidde engeri omanyi gye ndi ndi muzeeyi nnyo kati naye nga erinnya ndaddibawo omulundi omulala omunadda kuba tulina okuyingira ennyumba eno na Delta TV era kati Delta TV nza bamufuukira ddala ba wano kasa mulabye namwe tujja omutaka tujja basenza twagala abasenze eno muweereze eggwanga ate mulaanti era ensozi zaa zitwetoolodde ne waggulu eri lwakuba wagwe sibatuusizzaayo tulina n'amayinja amalala eyo waggulu kyobula ino tewetaaga kuzanyisa twetaaga tukuumireyo ddala nnyo kubanga basinziira eno ne bagenda ne babunaeyo yonna bajjajjaffe kale omulabe wa Delta TV entebe ogirabye erina amagulu ana n'ekkundi ne wootuula Delta TV tukole omulabe wa Delta TV omulungi kwaniriza ku puroguramu omuganda n'ekikanze musajja wa Kabaka Lusiba olunaku lwa sande ziri saawa nnyo ez'ekiro bwe tutyo tuba tugobye bumale busonzi bwekunya nkwebaza ggwaliyo ng'otulaba waliwo banaffe abasinziira emitala w'amayanja ate nammwe abasinziira kuno mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo liyangambo ogaya emitala w'amayanja obeera otegeeza ababeera ebbali w'ennyanja njogera ku nseeza endala ezitulie walako amerika n'ebirala byonna byonna mbeebaza tutunulira ekika ky'ennyonyi ennyange tututte ebbanga ndoza kati emyezi gigenda kuwera ena tutunulira ekika ky'ennyonyi ennyange abazzukulu bambazira mwenna mbalamusizaako nnyo twegatta wamu wano ku Delta TV ne twongera okusaasira omutaka mbaziira olumba olumubala embiriizi mukama amuyamba asuuke n'abalala mwenna ab'ennyonyi ennyanga balina ebizibu n'ensonga endala zonna mwenna tubakwasa kabamba ggulu ne tulooza nti ajja kubagabirira ebyo bye mwetaaga butereevu nsinzidde eno naye simanyiiyo bajja kuba bakubuulirayo naye nga bwomanyi nti Delta TV tutambula ne tuuka ku butaka puroguramu omuganda n'ekika egendera ddala ku butaka bw'essiga oba obw'olunyiriri oba obw'omutuba wamu n'obutaka bwennyininnyini obw'ekika kakati olwaleero butereevu njagala nkuseseetule nkutwale mpola mpola eri katikkiro w'essiga
Sika nuna rio sirima nyigwa laba Data TV na yo mkulu wajakuwa likuulia. Mkulu vietia. Sebo jendi. Mwale muti ya Yosefu. Mujeba liko sebo. Kari sebo. Amanya. Amanya ze Steve msokezi wa salu mkatikiri we sigali ya batele banga. Batele banga. Yes. Wanutuli banga katika. Wanutuli banga. Aha. Yes. Kati njaka laba Data TV msigile chufana nyi. Wanuwetuli. Mbino yivazi mbabi mtiti. Hey, musigile kifana nyo? Kifana chenjaga lo kusiga, wanuwetuli, tuzimbo obutaka. Obutaka wali bukutuse, netusala wanitugamba, nga abazukulu baba tele banga, baba mchikacha mbazire volimu. Nusala wanitugamba, katuzimbo obutaka, tubuzeo. Mubuzeo. Tubuzeo. Kata obutaka obukadebwali zida, oba wanuwenyini? Obutaka obukadebwali wanuwenyini. Wanuwenyini? Yesebo. Bunobwe mutadeo? Yesebo. Chichi, ngati ngambendi te butambula oba butambula? Butambula. Butambula. Era tuli ku mulimu gwennyini. Yesebo. Awantu wano avunanyizibwawo ejjajja batera. Ejjajja batera. Yesebo. Tumina omuntu kati kisera kina akumawo. Akumawo wali naye nga tali kumpimpi wano. Iyo omuntu bagwa lugolima. Lugolima. Yesebo. Ya labi ajja kujja tujamulaba. Yesebo. Kakati gukoze wadira ki nedira nyonyi nyange omubala gwa gwenyonyi nyange nguvuga nti mchambadde muli mwengo bampo mugonde werekeze mchambadde muli mwengo owayi nyonyi nyange fale kanyonyi kero akasinga obuyonjo ku nsiko no yese tufere tukalia mote mukalia abakagala bakalia gwe baba kagadde bakalia ndiye gesikalia nga kose osinza kushimanya yese yese atakabira akabiro ku nguvu ese wakati kilo bwesigaye no bomaze ke myaka ejiwero mukaga ese ndudde ko ati uchaya nchaya gala nenge ndankowa mbera ko naye nke njagala kufuna anansikira nga nayo bomanye kiba kirungi no lekero no vawo no leko mtu anasika naito namula baso sinda mula ba naye ntendeka naye ntendeka ese kati ba njagala laba Data TV omusigire kifana aliye Kampala yesebo tukati awali aliye Kampala bobo linya taxi twina makuba satu agatusa ku mutala banga bobo vude Kampala no yita mu kibuga mukono bobo kimalako osange Wantoni waliwe kube pyele bakatukolira eliguka ku naire jinja bobo yagado yinzo kuyitawo bobo to isawo oyinzo kweyongera yo maso no tukeka wulo neka wolo so wolo kuyitawo na wono otuke banga bobato isawo yinzo kweyongera yo kasito suka mabira waliwe kitundu bakiyita nyenga bulumaji ove kitigoma no de bulumaji e bulumaji a waliwe boleze motoka ekube ligende nyenga lyokwata bobato isawo bobo ise bugerere sebo tuina makubo manji ebugerere bobo ise bugerere otuka kunayiro no kwate kube lide nyenga sebe lyo tuke banga ndio vugali okka kasamira wa wenchamira bayitawo bayitawo kabizi yesebo kabizi nacho cyane butelevu omanyiro akiba yitawo kabizi butwa nange narabulabe nga yitawo kabizi yesebo yesebo walwo kabiyo cyane kabizi walone bayite wankwali kati butuke kabizi walwo boda boda ezikuleta wafe boda boda mpitirivu nibo yagale nyengo azisenga obaga matingenda kumutala bange wabatera wabatera nyongera kwebaza gwala ba Data TV tugenda maso sebo nakamala ko limu emyaka giri 15 abamu naye njja kusoka nkubulira jijja jitya emyaka omukaga je gino gendimu kasoka ngambera katikira siga nakabera ko nebajjaja basatu nga siva ko ngabande naye lwaki bavaako bavaako batya jajja fe gwendadira gwendabera okko yasoka yali omugenzi kasota yali akuma siga yali wesiga yali akuma bukumi yali wesiga kati wesiga oyo najja agonda nava mbulambwe naba kyali mbulambwe enseno nga agonze najja asigira nabawo jajja fomu abamuyitanga bali nfuga naberawo nga akuma ngira yayambako wesiga olengeri okuba nti oli yali mukosefu emyaka bijja ekisewa kijja kyetoloola jajja foyo bali nfuga naye ava mbulambwe enseno bava mbulambwe enseno nokuddako jajja faliwo batera jajja senyonjo yo yali wosibo ese kugamba yawo nze yawo mba baba nga sigala wosijaji we ndiye kastaba kastaba zukuru bagamba ndikati kilobera ku Data TV dalamu zukuru wa
Wakatera. Batera. Batera. Yes, muzukuru wa Batera. Omulambululiro omuntu afuka atya kati. Eraba mulonda bati. Ah, nze kubwange. Yes, ekitufu nnyo sebo. Ah, nze kulwange nja kuogera nze najja ntyo kubera katikiro. Ah, kumulembe gwa jjajja fe Kasota bwe yali omukosefu yali abera Masakeyo nga takyakiika Mmengo. Nenonyereza bakita kyakiika yali mukosefu. Bwe nagenda nga yo mulaba nangamba ojogenda otandika okukiika Mmengo. Obategeze no bategeeza nti ndi mukosefu. Yesebu. Bwe nagenda maso nogenda nga nkiika ekyavaamu bwe nagenda nga okukiika mu lukiiko lw'essiga nga batandika kumpita Batera. Nga bw'ataba buli babuuza Batera, Batera aliwa nga bagamba nze. Agenda ogenda okulaba nga nnewe ebitiibwa ebitali byange. Nenzije wa jajja ne mugamba naye bwe mbeere n'enkiika banga mpita Batera ate nga jajja ekitiibwa ekyo kikyo. Naŋŋamba genda maaso n'okukiika naye bategeeze nti ndi mulwadde naye si kibi. Ko nze nti kale nagenda maaso n'okukiika Mmengo. Bwe ngenda maaso n'okukiika Mmengo ensonga nenzizangayo bwe natugenda okukiika nenzizayo jajja ne mutegeeza. Jajja kutusaba yagamba nti akoye takyasobola. Ayagala okusigira omuntu agire nga muyambako. Era nasaba nangamba nkwadde obuvunaanyizibwa njagale okubiriza ekika essiga obayite tusobole okulonda olukiiko olufuga ekika essiga kubanga nze nkooye ate ne nali ndufuga nalwo nabo abamusikya nabo bagaba wedde. Nfuga ntya katikkiro nzija akunga abantu nga nange kwendi tujja tukuŋŋaana bwe twakuŋŋaana twakuŋŋaanira mu maka ge mu lumuli. Tetwajja eno ba seeta. Seeta mukono. Seeta mukono. Era bwe twakuŋŋaana nga bazzukulu ba Batera mu lukiiko lwali lunene nnyo. Ne banzisaamu obwesige. Kati mukubisaamu obwesige olwo era mwe baalondera ne jjajjaffe bali nfuga. Okubanga akuuma essiga liri kubanga oli yali akyaliwo. Bwe bannonda olukiiko lwe lwasalawo ne lunnonda. Bwe lunnonda ne mbagamba tukkaanya tugamba nti olukiiko luteekwa okubeerako abantu abawera abasobola okuddukanya essiga. Ekikane kisobola okutambula obulungi. Era ssebo abalondebwa twali bangi nga mu bo abamu we bali wano. Twalonda bannonda n'embeera Katikkiro. Ne balonda omukyala ono omukyala senga wa Fenambi nga yewe byennono. Ne balonda omukulu omuwandiisi Dr. Michael. Omuwanika Dr. Michael ne wale taliwo ali ku mirimu. Ne balonda owamawulire nga ye Francis. Ne balonda omuwandiisi nga ye Kinaataama. Ne balonda ow'ebyemizannyo nga ye Kaggwa Emma. Bangi olukiiko nga lutambula tuliko olukiiko ne lujjula bulungi era na kati tukyayagala tukyajjuza buli kyetaagisa tuwongerako. Yes. Owaye Katikkiro kinukutte ki? Kino tukiyita kitabo ssematawo. Yes. Kikola ki? Kino mwe muli ebiwandiiko bya bajjajjaffe bye baaleka. Tukuli kigambo na kimu. Naye buli lwe tuba tutambula nga tulina gye tulaga bwe gibeera emikolo nga gya nsonga. Ebiwandiiko byonna biri muno. Bajjajjaffe okuva ku bannansa ku baasookawo bonna bonna bawandiikibwa muno. Kiweza mu butuufu kiyinza okusuka emyaka gye simanyi bulungi. Naye nga ow'ebyennono ayinza okumanya. Byonna mwe biri muno. Wano jjajjaffe yasooka twanoonyereza we yawandiika ne watubula ne wabula. Yaddako ye mwali muno. Ayina we yawandiika. Tujja kukwatawo. Yesebo. Kati mu bufunze kiki kyoyinza okulekera Laba Delta TV ngagwe Katikkiro. Laba Delta TV. Nale nyumba eno ndaba njogera ensangi zino bagamba okutuddemu. Kyoyogera kituufu omula. Era nga bw'ogambye. Naye bwe twali tutandika ekintu ky'ennyumba kino. Ffe nga besigala Abatera twalaba ng'omuntu omuntu oyinza okusobola kuddukanya kintu kino. Ate ne tulaba nga twagalaka abayambi. Nga twasalawo ne tulonda olukiiko oluzimbi. Era ku lukiiko oluzimbi nga omwami Ssalongo Ssenyonjo ono we Busunju ava wala naye tumwenyumirizaamu tumwenyumirizaamu y'olukiiko ekyamani w'akakiiko akazimbi. Tetulina kye tukola ku nyumba eno nga tetukoze eki tetumwebuuzizaako ebyokuzimba ajja kubyogera. Katikkiro nina omukyala. Omukyala ssebo nina n'abaana eba nentumira nnyo mukyala wange. Omukyala Nalubega Mmere seetaawo ssebo w'emusiri meddiranga bisebo Mmere Nalubega liri ekika meddiranga bintumira nnyo n'abaana bange ninayo Brian ninayo Mike ninayo Senya mbeza abaana nga kumi na babiri
mbadde nkyayagala naye nkyafu banaye ansasire kubanga mbadde nkyabitambula bulungi mpozi nsaba okutuusa akalango kano eri abazukulu bonna nti eri omusango ogwe nakinsige tukubuyira omulanga bonna bagende betabe mu musango ogwo babulire engeri gyokugenda okusalwa guli ku bulange mengo ngenda kuza omwezi abiri nakinsige n'ennyonyi nyange tubinkana sisobola njagala nkuwayo akastori kamu sisobola lwa nsonga nze nalina mutabani wange yali agenda okuwasa omwana wa nakinsige ne muganda omuwala yali omuwala wa mwayi omuyita kazibwe najja ngamba dadi ngenda kuwasa ne mugamba omwana ugenda okuwasa yani nti mutabani wa muwala wa kazibwe ne mugamba kazibwe bijjira kintu nnyonyi ne mugamba tekijja kusooka olutalo lwali lw'amaanyi ne batuuka n'okwagala okunkubako mu mawulire naye namugamba ne oba oyagala nnyo oyo tojja muwasa nagaana ne bandeetera ne omubaka wa kabaka eggoma ne mugamba nga bamu kubazaala omwana yo ne mugamba gw'olaba ekyo kisoboka ennyonyi eyinza okuwasa ennyonyi ne mugamba nti mutuuma manyaki tutuuma bannakazibwe tutuuma bannyannyonjo bassennyonjo ne mugamba kati oyo omwana yanti essennyange yeddira kinti nnyonyi tinjawulo kyeri awo ne mugamba tekijja kusoboka namusubya amasavu era nze ssebo nze okusinzizanga gye njagala ekika kyange sisobolera ddala kukkiriza mwana wange kuwasa wannyonyi yessebo era bakitegedde yessebo ssebo nze ntuula seeta awo zooni bagiyita baggala yessebo ensonga nnyingi naye mbadde nsaba jja kuzongerako ensonga endala nga jjajja atuuse omutaka omulabi wa Delta TV omulungi nyongera okwebaza webali nyo webalire ddala nze musajja kabaka lusiba programu omuganda n'ekika saawa nyeezi ekiro wezinawera saawa ttaano tujja kuba tukusiibula kubanga olupapula si mupiira ate n'obudde tetusobola bunaanula nti bweyongereko buba bwebwe bugere gye ndi ssebo osibyo tyese gyebaliko ssebo kale ssebo ndi bulungi taata ntera okugiraba bassebo aba Delta TV tulina essanyu okujja wano naffe okutugatta ku mukutu n'okubeera nga tugenda ku lutimbe okulabirwa ensi yonna amannya gange nze Margaret Nambi Yiga Nambi linnya lyaffe kkulu nnyo mu kika ekyennyonyi kkulu nnyo era mu lubiri ewa Kabaka ewa baffe lirina enkizo nti ne mutaka owa Kasolya tuyinayo ennyumba yaffe enkulu ennyo eyitibwa eya Nambi ebulimu bukyaggwe yesebo kakati taata mu siga muno eri abateera ebbanga ndi mukulu wa nono nze ow'ennono era obadde obuuza engeri Katikkiro gy'alondebwamu natandika okujja eno okusiga nga nkyali muwala muto nga sinaba kufumbirwa nenzija nendaba bajjajjaffe saidi awo wewaali ennyumba anti nga baŋŋamba Nambi mukyala wa Kintu katolaba nti linnya kkulu ate nga nze Nambi ate nga ffenna tuva mu Kintu mukyala wa Nambi nze nzaala kakati awo neŋŋamba nnyina okugenda ne taata wange lumu wali eno jjajjaffe yali afudde ne tujja okumuziika ate ne tutuuka n'okwabya olumbe nembeera nga nsobola okwetegereza obulungi ekika kino essiga lyaffe lino era ntuta ebbanga ddene nnyo nga nnoonya era nga mbuuza bajjajjange ne bassenga bange ne bataata bange abaabadde basigaddewo emabegako awo essiga lyaffe engeri gye lyatandikamu engeri gye lyajja kati nga ŋŋenda neebuuza abaana b'ennyonyi baliwo abamuno obuganda tubuzimbe bubemu empisa tunoonye n'obugagga buli obw'ensibo kabaka nnamuzo waffe byatutuukira omulabi wa Delta TV omulungi webale nnyo webalire ddala tukyalambula obutaka bw'essiga lino jjajja kati wano tuli wa tuli bbanga mu kyago wano tuli ku bijja bya bajjajjaffe wano abali mu ssiga lyabateera bano ono ye jjajja Buleera Nambi emu ffenna abajjajja mu baava ono saaliwo kyokka ate yafiira mu kye batugambako yafiira mu lutalo
era bali ba muzika side eyo waguru wa nga tete ba muzika kuchija kubajja kuba kubaganda bibano ba gasuba ba muzika wana eh mwana mumu jayo eh tu mwa mujayo muti ba ba mujayo ba musimuro bali taba abamu eh ba mujayo ni ba ngamunamba mm yali amaze myaka ngime Miaka jiwelela ddala oba bibiri eno okusobamu. Bibiri naye mwasiba ne mumulaba. Era nga ye mwana wa Bateera omulenzi omukulu. Era Bateera bwe yafa ye yamusikira. N'atwala obuvunaanyizibwa bwa kitaawe n'okulaba nga yakumakuma banne bonna mu kika. Era bakumyekumye bulungi. Tuna kati tuli bulungi nnyo twenyumiriza nnyo mu jjajja wa Foyi. Ye mwana ku baana be kkumi yali omulenzi omukulu era ye yamusikira. Kati bagambye wano bakagalamizaawo bamasiba babiri omulala lirita. Nze musajja Kabaka Lusiba tugezaako okubanga tukuwa ebyo bye tulowooza nti bye byafaayo ebiri wano ku butaka bw'essiga lino. Tusinzidde eno bukunja jjajja yabagambye nti takunja miti n'ebirala n'ebirala n'ebirala. Aha kati ono yaani ono? Ye Kinaataama na mutabani wa Buleera. Ya era naye kitaawe bwe yafa kati ono ye yaddira oli mu bigere okusata yo ono namusanga kati ono jjajja gwe yasikira namusanga yaddira Kinaataama mu bigere kati jjajja aliko kati n'asikira waliwo omulala eyaddako omulala bamuyita Matayo Mulwanira Wakinya ali mu Bukoba Nakibano nze Wakinya omulala bamugalamize yali mu mugundi mu Bukoba kati omulala azzeeko ali gindi mu Rumuli wano eseeta n'omulala ali Bukeerere kati kwe kudda jjajja Foyi w'omulembe Omutebi kati wano wa ndaba w'ebijja ebirala abo bazzukulu abali wano baki kati n'abalala bonna bwe tuba tugize tuliyetaano era wano naye weesu nyinza obutajjawo naye ne taata ali awanzaala naye awumulyano ku butaka kale omulabe wa Data TV omulungi tukyagezaako okulambula kati ate katugende ku biyiriro n'oluvannyuma tukyakuwa bingi tuli wano ku butaka Data TV tugamba tukole. Omulabe wa Data TV omulungi mukawefube w'okulambula obutaka bw'essiga essiga lya bbanga tuli wano mu Kyaggwe mpola amanya Kyamba de Wilson so nza kuma obutaka tuli ku bbanga ku kiyiriro yesebo amazzi nga omugga baguyita mubeeya ebyafaayo tugenze okulanga wekiri naye nga abalambuzi bajjanga n'essomero nga Nyenga Seminare yajjanga wano nekolerawo nekolerawo ekijjukizo kya misana ekyemisana ne bagabula era abo kati nga kalidinaali Sipiriano Kizito nga bakyasomera ku seminaari yabamu abajjanga wano esebo bentumidde ntumira abatuuze b'ebbanga bonna nentumira n'ab'ennyonyi bonna abazzukulu bambaziira gye bali bonna mukyala wange Nampoza Juliet nga enzaalwa ye Bulemeezi eyo Bulamba nayo mutumidde Yesebo Data TV omulungi tuwongere okubeera nti tulambula ekifo kino mukulu wampa sebo Yesebo ewaawo tuli ku mugga mubeeya ensibuko y'omugga ku kiyiriro mubeeya era kiyiriro kino kyolaba kikulu nnyo abazungu bajjanga ano ku mirembe giri egyedde egya Ssekabaka ne batambula ano n'okuwuga bo baawuga awo nga bakka ne bawuga
era bajanga kuno emiti ne bajjako ebintu ebiri basanyusanga ebimuli byonna ne babitwala era bagabuliranga wali ku ssomero ebbanga waliwo kesi kesi ey'obuwangwa kesi yennyini yakulanga ya muntu n'ey'omugenzi naye erimu ebyobuwangwa erimu ssente erimu n'embugo mukama wange waliwo omwami omu yagezaako mbw agikwatemu agijjemu ssente baali bazze kuloba bagisu era bwe yamusika n'emusandika ebevu n'emutwala mu keesi faaza omuzungu yava nyenga eyajja okumugjamu ng'amazemu ennaku ssatu yasandulukuka ne faaza n'amugjamu omuzungu n'amutwala neddawo n'ebula nga mufu ewaawo ssebo era tezanyirwako n'ebula terabwalabwa byalugamba ze ssente byayo byobuwangwa era ebyobuwangwa ssebo kintu kikulu nnyo muleve kubizanyisa togendawo naye nyina omusika wa nyina gwe nnalabako ow'ekibe ye bwe yajja omukadde yakkawo amazzi gaamwesamba era wano twali ebijula yaleeta endiga n'aleeta n'embuzi emirundi egyawerera ddala bazaala muzaale ow'ekibe naye nga gwa bamamba esebo enegulandala paka eno naye nga guzaalibwa nekisezibwa ebyobuwangwa bingi nnyo okuba gwatweyolekera ne gujja mu b'ennyonyi ne gutadda mubaki mu beeya ewaawo sebo era bagusamirira wano buli bajja buli kiseera ne bakolerawo ne tuli ebijulo ne bagenda kale omulabi wa Data TV omulungi nyongera okwebaza nze musajja wa Kabaka Lusiba tusinzidde eno mukyaggwe ndoza bw'otunula oludda luli omugga ogulaba bulungi nnyo nnyo amazzi gadduka misinde bingi bye tukyakuwa wano ku Data TV naddala mu pulogulaamu omugana n'ekika gy'ekumireko tulambula obutaka n'ensonga endala nnyingi nnyo nnyo gwe beereyo mu ddiiro lyo gy'osinzira okubeera ng'otulaba bingi bye tukuleetera Data TV tugamba tukole sinza kuva wano asebaziza bannange benkoze nabo nebaza nnyo Sudaisi ku kamera webale nnyo webalire ddala nebaza nnyo driver wange Muhammad Maruf naye webale nnyo nebaza nnyo bakama bange omwami Abe Mchibi Nkaga sebo webale ate n'omwami Kiini Mayanja mwebale nnyo mwebalire ddala byonna byemukola okola nga programu eno etambula Hakimu nawe nkwebazizaako nnyo ku Data TV webale byonna byonna Zenji Studio kutematema ebintu bino nebifaanana obulungi bano bali wali e Makindye ate ne Buddu mwebale nnyo nnyo mwebalire ddala banafu abatwini events awo Kagoma Kurukadawa ate ne Twins Beauty Palace Saluni mwebale nnyo mwebalire ddala ntumira nnyo ku director Nalongo Lusiba mwebale nnyo byonna byonna ate omwami Tone Mukasa Lusambu ono wamivule primary school awe Kisubi ate ne Bugolobi mwebale mwebale nnyo mwebalire ddala jjajja yes. Fenatu gamenti Ssaabasajja Kabaka awangaali